tubaniza nnyo abalabi ba YouTube channel yaffe amannya n'eddoboozi Ssenyonyi Robert era leero lwaliro nziza okubalaga engeri gye basimba mu Kalitunsi ono sooka n'akantu kagula nga kaliwo kati okuva mujje wa butunda eyo katugomolo kakula bw'oti n'okaleeta mu nnimiro nga kaliwo kati n'okanyiga bumu kati nnyo n'okajjako akaveera kano olw'eddoba omaze okusima ekinnya kyo wano wekigagenda okulaga onookajjako akaveera omala okukajjako akaveera kano kagula n'okateeka ebbali bwaojjaka kuŋŋanya tokaleka mu nnimiro tikaba tekakwata mazzi bulungi oba olina okakuŋŋanya n'okateeka ewantu obwokya so omala okukabujjamu bw'oti n'obeera nako bw'oti n'otakulako mu kinnya kino kiwasimye edda n'otakulamu katini n'okateekamu n'okakatiramu bw'oti katini n'okakatiramu n'okalekako ettaka n'okaziika so bw'oti oba omaze okukasimba omala okukasimba bulungi nnyo bw'oti so kati awo kaba kawedde nga olwo omazeeko ogende wala bw'otyo nga n'okajjamu era akaveera tokeerabira tokasuula buli w'osanze so obeera ntugezako bukuŋŋanyiza ewamu ti olw'ensonga ti buleeta ebizibu mu nnimiro ateeka bbali n'okajjawo then yaddamu mu kinnya n'osimamu katini mu kinnya n'okateekawo n'okukatirakatiramu bw'oti mala okukatirakatiramu n'okakatiramu bw'oti n'oteekamu ettaka n'oteekako ettaka lungi nnyo n'olizaako n'okakakalimu kati so n'okamala obimalirizaawo ng'omaliriza ogenda ku siteepu yakufukiriryako ku mazzi nga bwe twali tukola ofukirirako amazzi bweganokkala obanga oli mu rainy season wikizooke ofukirirako ofukira eddagala lya nkuyege nkuyege butabuluma kati bw'omala okusimba obuntu bwaffe nga wali nga tumaze obusimba ofuna amazzi ngalimu eddagala kubanga kati ffeno tuli mbudde wa musanasana ofuna amazzi ngalimu eddagala n'ogufukirira n'ogafukiraho bwoti so ne kamala okutoba konna agalimu eddagala nti enkuyege ekitusesamu eddagala nti enkuyege oba bunyenyenkule ekibu ky'obuukabuka bwonabona obubeera ebbali mu ttaka awo olukwamba ku ttaka eyo oba bufa bufi so tebusobola kutuuka kakalitunsi kaffe kali
kakati wano tutegera Kalitunsi wa phone katumaze omusimba tulina omutekamu eddagala ly'enkuyege litamulu ne butafuna buzibu nkuyege buluma nyenye nkule ukabuka webityo so tulina okwesa eddagala lino bataramida so mu pipa eya rita eya bidomola 10 eya 10 jerrycans onotekamu obuntu buno obuntu 50 so wewe olina okuteekamu nosobola okubanga enkuyege tezikutawaana era olumala okubuteekamu bw'oti mapima obuntu buno 50 olumala okubuteekamu nga balanika bakola ki bafukirizagana amazzi so obanga tofukiriza amazzi gano ngaenkuba ebadde etonyanga mulimu rain season obufuuyira ne mu bbomba oliteeka mu bbomba n'olibufuuyirako so mubeera nga tuli mu dry season nga kati fe wano tuli musana tubuteeka mazzi getukola ki getufukiriza